kugenda kweyongera yo atende police mulabe tuzuganya naye kuno kunyigiriza kugenda kugwa naye katuyinde oluyimba lumu olutalo Ladies and gentlemen, truly. Bakubye ne tiyagasi naye bannange kale imagine tiyagasi for what now? A mere launching of the selling of the cards ne bakuba tiyagasi For no reason. Naye njagala okutegeeza muganda wange. Eno y'embeera gye tugezaako okulwanyisa. Tuli wano nankulabye. Naye embeera nga bwe mugiraba. Abasirikale bagezaako okwagala okulemesa emirimu gya Nuupu. Nuupu yavaayo negamba nti egenda kubanga eddamu okutunda kadzi zaayo eri abawagizi baayo naye poliisi egezaako okwagala okulemesa enteekateeka za Nuupu kyokka ye chairman Nyanzi Ssaabakunzi agamba nti waali nnyo okulanga ensonga zonna azikwasaganye So chair, nga bwe tugenda tusaba onyonyole abantu ku kyoto embeera gwe nga bw'ogirabye lwaki poliisi egezaako okulemesa enteekateeka za Nuupu kale neno tuli mu kyoto n'omutulaba tubadde tugenze okulunkinga kati singa abalala bonna bwe bakola ng'ebibiina byonna byonna webikola naye bawuli akakubye yatujja kukola tulabye bakuba ne tiyagasi bagezaako okwagala okulemesa enteekateeka zonna tujja kimala byonna tujja bikolamu embeera mwe tuwangalidde ate kati tugenda tumanyirira ddala embeera obeerawo n'osuubira essasi mu mugongo obeerawo n'osuubira emigo n'osuubira buli kintu kyonna okutuukako naye kirungi abatuuze batulimu n'abakirimu n'enteekateeka bazettanira era bonna ate biwandiise nobira najo bikoma okubeerawo gye bakoma okubeera abagumu kyewunyisa bannayuganda tebakyali nnyo batiitiizi abakadde abavubuka abakyala abantu bonna bonna bali wiringa kuyimirira naffe so kati batuyimirizaawo ne tugenda walala nekyannaku nnyo ntwafiddwa muganda waffe Kabogo kati saawe nonye nansambya olaba kinteekateeka ati tulinayo ne muganda waffe omuwala yafuna accident era naye tumusasira nnyo kati gyeŋŋenda ndabe ekiriwo bategeeza nti wabaddewo olukwe olw'okukukwata mu mbeera ey'okulemesa okutambuza emirimu nange nina amagye gamprotectinze aba ekyonjo gye walaba abaana bantaasa nakati ndeebaza balowoozaawo okutukuba ffenna otusanyaawo naye nga tebasobola so mbeera ne ttiimu emala okugezaako kulwanyisa newankubadde tusobola kukozesa tetulina mondo naye mani powe gye tulina etumala otuwa protection buli kintu kyonna kyetugendamu naye nkubiriza bannayuganda bonna bewandiise buli afunye omukisa okulaba vidiyo eno afube okulaba nga babaa batyana okufuna kadi ya Nuupu agenda agifuna fomale tube nga bwetuli naye ne infomale
era mwetu kwa wa mukisinde nanga jetuli nina bino bino tubitwaliza wamu kisinde ne kibina byo nabitambulira wamu okay eh walwe tutukanga kibina kituwa manyi nyato we tuke kisinde kibanga kikiridinga abantu bano simanyi obatu bajukize nti bira biri mukago mulodi simanyi kale tunachogera ke songezo kisinza kumanyi abantu dozi ya abantu so adwa kanya banga lyonna esebo walu ne wencho gerinde kawo nalinga nyo chiddamu nenye zokuya mutima nga amaziga gakulukuta amaziga sikali kino kiko kibagala esebo sinza singa naye nange insani de ukibanga ekisera kituse ekyo kuvayo okwato kirize nsonge iyo esebo kubanga obusobozi tubina obutereza Kampala obusobozi tubina obuyamisa Kampala okumala bulali okubera n'obukulembeze mu Kampala okumala bulali emirimu services mu bantu ebintu byonna byonna nga bw'obiraba ekibuga kyonna kijjudde enfuufu ate ng'ebintu n'ebintu tusobola okubikola ne tubitaasa nga tetukozesa ffe nnyini money power e China money power yagifula kikyeri Uganda tweyongedde obungi osanga abantu nga batudde sawa n'abamu bali ku mweso bakola ebandi badde babakere ntu bakola abavubuka bangi nnyo betusindike bweru w'amayanja abasukka mu mitwalo bandi badde kuno nga bayiza emirimu gye bakola okozesa emikono gizimbe eggwanga ate nga basasulwa kubanga yali gy'emirimu gye gimu gye bagenza okukola eri sijanjawulo basobola okusigala kwonna bagikola olowooza okuvaayo n'ogamba nti okuvaayo abantu ne bagamba nti bandikwetaaza okubaweereza mu kibuga ekikulu Kampala namwe ekibuuzo olowooza nti olowooza abantu okuvaayo olowooza abantu okuvaayo ne basiima nti gwaba abaweereza mu kibuga ekikulu Kampala olowooza si kye kiviiriddeko embeera y'okubanga bakuzoganya nnyo naddala okubanga olwaleero zze okulonkinga obulonsinzi kaadi mu nankulabi ne bakuba n'obukebe bwa ttiya gaasi mu bulabi ekaawo nga bunyooka kale ttiya gaasi abantu bali mu manyira bayinsa erikola etya kubanga bamujjayo